Ebyalo omulibulumbu, Suka, Ziba, Sokoto, Jungo n'ebirala byebimu ku bikola eggombolola ye Kasanje mu Busiro mu disitulikiti ye Wakiso wabula ng'abatuuze balina okusomozebwa olw'empeereza za gavumenti ezitannanyikira bulungi gamba ng'amalwaliro agali ku mitendera egya Health Center 2 amasomero n'ebirala. Tuli mu mailo 12 kitegeeza nti abakyala ab'embuto basobola obutatuuka kuzaala. Omulwadde omuyi asobola obutatuuka kuzaala. Kati ne batufuna eddwaliro ery'omuluka kuba kaseera katono nnyo ng'omukyala atuuka ku ddwaliro ng'asumulukuka akawa accident ng'ajjanjabibwa omulwadde omuyi ng'afuna obujjanjabi obusooka okusobola okutuuka ku ddwaliro eddene ery'emulago. Abatuuze bwe balaba guli gutyo kwe kwekolamu omulimu ogw'okusonda ensimbi ezabasabwa eziwerera ddala obukadde bwa Uganda 5 okusobola okugula ekisawe kino ekiwererako ddala yiika 2 ku lw'eggombolola lyabwe basobole okuzimbako amalwaliro amasomero n'ebirala ebiyambira awamu abatuuze bonna. Atuyambako okugula ekisawe ekya community twamusuubiza nti naffe twatandika okusonda. Mu lukiiko olubaddemu abakungu okuva mu MK Project bano abatuuze babawanjagidde okutuusa omulanga gwabwe eri Jeno Muhoozi okulaba nga bayambibwako mu kugula ekisaawe kino. Mutala bannaffe aba Muhoozi ne tubayigayirira ne tubasaba tubagambe nti Muhoozi nga bw'ali muvubuka ate ng'agamye ebyemizannyo tubasaba mutwalire eddoboozi lyaffe ew'omukulu. Kale mu mbeera eyo tujja kusanyuka nnyo Buganda waffe mukulu waffe Muhoozi ne pulojekiti eyo nga bwagitambuza oba tukwatiddeko tujja kusanyuka. Wabula tusaba abazira kika okutuyambako okugula ettaka omutemwa omugabo gwa Land Road gw'alina gwe yatewaako ne gw'alina tukugatte ku gwaffe. Hajati Musimenta Zainabu omukwanaganya wa district ye Wakiso mu MK Project asabye government okukwasizaako ku bantu bano okulaba nga banunula ekisaawe kino. So, miliyoni 5 government erina okukola ki? Okututeerako taata President Museveni era tukusaba mu buwombeefu kutaasa abantu baffe bano. Jeno Muhoozi tukwegayiridde teeta Museveni chairman waffe tukwegayiridde nga tukusaba taasa abantu bano. Ye abadde omugenyi omukulu era nga yavudde mu woofiisi ya Jeno Muhoozi Janet Rumanzi ategeezezza nga bwe bagenda okutuusa ensonga z'abantu bano butereevu eri omukulu basobole okuba nga bayambibwa. Era y'ensonga nzize wano ku ground okulaba kye kigenda mu maaso ky'ekiruma abantu ate nammwe engeri gye mwakutte lino ekkubo mmanyi nti ekisaawe kyammwe kibali mu ngalo. Era kituufu nga kyekyo ekisaawe kyammwe mukiyina. Mu ngeri y'emu ono asuubizza okwongera okuyamba ku bantu bano singa ekisaawe kino kibeera kizze mu mikono gyabwe. Tuli beetegefu okubayambako ku nsonga y'amalwaliro n'amasomero. Tuli beetegefu nnyo tulina okubeera nga tuyimirira nabo in case ng'ekisaawe kyabwe bakifunye. Lubega Sadati, Delta TV, Amasukuru.